Jena tegeza bana Uganda. Tuine ngombe gamba anti chukulimo chenko kote chita kamunye. Neche tufu kamunye. Zifa. Irebi kuli mubikora. Njole wako wazamu nyoba na Uganda. Abacha hako zeseza nyo embera yobuntu bulamu. Yonaje muko zeseza. Okulaba anti abantu wano watu use. Kuchikaririro. Echikole umo chenko kumoga techita kamunye. Neche jita. Ebanga limazi nga mwasafira yoseri. Agenge ware. Aruare. Atuko kubanga tachate gira. Walaye likuli mubikora. Mwabadde mu nsasa bagenda mu nsasa mwe bale kola ebikolo emola nti bitali sokola mwabagenda okusaba nokukola kyo kusindike duwe za kamula ne duwa zikola je bujja katono mujja kulira nnyo either omwaka guno nga gukomekereza oba gulinga bujja omupya obanga tuchali na muguno wakati mwinzo tandiko okulira nga abanene batandika okunogoka nga keda yengedde kubanga abantu wali wamanga embeera yabwe sinungi kuliko omukulu Moses ali embera yisinungi kuliko mukuru amama mbabazi na embera yisinungi wadde yabuzabuzanga afuka kuliko salimu sisale wadde yabuzabuzanga afuka ala embera yisinungi yoseri tibahaburo tabasula mtanu waka na yisita mbezizide sangabisibe embera yisinungi then ne mukuru samu kutesa embera yisinungi na abala banja bata yagala kukula chikuwa gira nti jibali bali mugala jibali yika windows banji no so mwongelo kusaba nga umuplace nga mateko pressure mwja kula nga batubana niso kongu kumu kumu Nenga mwari mwumaiti basi ulo kutuka kau, mwari temumanyi sara za mwe. Na mwichimuche mwoko la kubulimutenda gona, haba antu wanubagi enda kongo kakouka. Ngatiri wadaba kuyeru ye kubanga bachimajiburu unji nyo, nti embera jibaita mwe basi ulo kuna pressure. Uwa mbela likido msimbi gubabi bagenda gule kilani. Abane bagenda bali karudawa, obude wawedeko, bali na uli chikachachiru wa decho manye cheta giso kubana cho. Atenga dabo kenyina bagama, tenyumba sitani limomo lido, beke nyini bata niso kwe ya mwe kweno kwe ya. Kati gobota kubanga ngalo za amanyi okubaza mukama noganti amine ya amanyi nyo abasigadde ba politician nga bali okukola ebyabwe ne katonda akola omukolo gwo kuba vunza mpola ngenseba laba kale muongere sala za amanyi tugende maso bichimu kijja kutambula nga mushino okutambula mwali mulidde ko myaka na pulichanga musimuzi severe sima yagenze kuluwana abantu bano bonna baluwadde na kugamba nti ebere ngalizo tukira mu state house ngalu wazisika popcorn zimu 7 na duke misinde kati mukitegeddeko nti bano basobola okulwala era bali ku mavivi basaba katonda bongere emyaka ekita kya soka mukumo omuliro kubanga nyumba sitani limu omuliro bagabye dine banga letulo wano batuchatna mugera kuli yango omuntu akongo singalingo vakeda vudde kutina ago wanzo mukwata kunga nyinya kwatinga agenze mumu mucha saka